awo Cissy teyassaamu kantu ng'akkiriza, ng'olwo omusomesa Mpiso atandika kuwa mwana muwala byakukola. Cissy ekyamuzibula amaaso kwe kulaba nti buli lwe yagendanga ew'omusomesa okukeberwa nga nno munnange n'olumu avaayo nga bwe yagenze nga takebeddwa wadde okulagirirwa, wasira okuvaayo nga talina na wassiza era ng'afa omukkuto. Gwe ssebo Mpiso bwe yamanyanga nti anaagendangayo ng'agula amagi, omupunga, olumu ssebo ennyama n'enkoko, leero njogere ki era ndeke ki, anti ekyalinga wali nga si kibejjo. Omuwala yagenda okulaba ng'amugamba kugenda mu kisenge mbw amulongoosezeeko ku buliri bwe, mbukuba ye ng'omusajja tamanyi na byakububikka. Naye ekyo Cissy yakirengerera wala era yakirengera mangu n'amwesooka ng'amugamba nga ye bw'atamanyi byakubikka buliri n'akamu. Okuva lwe yamugamba ebikwata ku by'obuliri ate nga naye alaba ekyamutwala takikola, yamanya omusajja kye yali ategeeza, era okuva olwo Cissy teyadda wa Mpiso teyeesigamwa. Mpiso naye yakirengerera mangu era yakirengerera wala, bw'atyo n'amusaba amubbireko ekyamunyiiza oba kale ekimugaana okugenda ewuwe. Cissy yabulwa kyamugamba wadde kyalimba omusajja muli ye gwe yali awulira ng'amufuukidde olukokobe. Yatandika okumulimbanga nti nninde enkya, naye ate enkya n'efuuka enkya. Mpiso yalaba bamutimba bbula kwe kumuwemuukiriza, n'amwatulira nga n'eddoboozi likyuseeko gattako n'emitaafu okwefuga ekyenyi amubuulire lwaki agezaako okwewala n'okwagala okumuzannyisa obuzannyisa ng'atategeera. Yagenda mu maaso ng'amulabula mbu singa talekera okumulimbalimba kalimujjuutuka. Mpiso yabuuza Cissy nti ndi mubi kyova tonjagala oba ndi mukadde nnyo? Ko Cissy nti ssebo oli mulungi era oli muvubuka. Ko Mpiso nti kale lwaki onnimbalimba bw'otyo? Mpiso yalaba Cissy atidde nnyo yenna ng'akankana era ng'ayagala na kukaaba, ate muli n'asanyuka kubanga yamanya nti omuwala atidde, n'olwekyo nga bw'atidde ajja kukola buli ky'anaamugamba. Bw'atyo yagonza ate ku lulago n'atandika ate okukuba endeka mwoyo ng'amugamba mbu aleme kutya nnyo kubanga ye yabadde asaaga busaazi. Yagenda mu maaso n'amugamba nti wamma Cissy nze nkumanyi okyali mwana muto, kale saagala ndabe ng'obonaabona, saagala kulaba ng'obonaabona wadde ggwe ate okunyiigako. Nze kyenjagala kiri kimu, gwe kujja wange nze nkusomese era ng'ofuneyo n'ekyemisana, naye tolowooza nti oba nkukyaye, nedda, sisobola kukukyawa. Mu kiseera ekyo Cissy yali afukamidde wansi. Mpiso yamukwata ku mukono nga bw'amugumya nti tofaayo, n'amulagira ayimuke wansi. Cissy ng'asituka yassa ekikkowe ekinene era n'agamba Mpiso nga bw'ajja okugendayo enkeera. Mpiso bwe yawulira nti Cissy ajja kugendayo enkeera kati afa essanyu kubanga kye yali ayagaliza empazzolo kibuyaga yali amaze okusuula era yamusiibula. Omuwala yasunkuna ng'adda ewaabwe n'Empiso ne zitwala. Mwana muwala ng'atuuse enkeera ku ssomero yasooka kumagaamaga wali Mpiso. Yagenda okulaba nga teriri busa nga yatuuse dda ku ssomero, wamma gwe ate ne gujabagira ng'omunafu azadde kaliira kubanga omuwala yalowooza gy'aba yeekweka mazima nga talabayo. Yalowooza kyaba alimba omusajja nga buteerere, mpozi nga n'omusajja yamulengedde dda kyeyava asayirira ng'ajja eri omuwala. Cissy okukyusa atyo amaaso ng'omusajja atuuse. Cissy yatya olutya naawere wali otiddeko era amangu ago n'amagezi ne gamudduka. Musajja wattu bwe yatuuka ku Cissy katono afa essanyu so ng'ate ye omuwala afa nnaku. Omwami kwe kubuuza Cissy oba yali akyajjukira bulungi akalagaane. Munno we yaddamu lwannaakola atya nti ye ssebo. Bw'atyo nno Mpiso n'asanyuka nnyo n'agamba Cissy aleme kumuyiwa. Bw'atyo n'agenda naye ng'omutima gusigadde wa Cissy. Ebyembi ne Cissy yasigala ayiiya amagezi g'anaasala munnange aleme kugenda so n'Empiso aleme ate kunyiiga nnyo. Ekyemisana nga kituuse Cissy yaweera mu mutima gwe nti oba kiba kipe naye nga sigenzeeyo. Abaana olwafuluma okugenda okulya ne Cissy n'afuluma
okutuuka ku mulyango nga n'empisa amulindiridde, era olwamulaba n'amugamba bagende bonna. Ko Cissy nti bambi ogira ogenda mmale okulaba omwana oli alina n'ekitabo kyange ekirimu bye nakoze. Ko Mpiso nti kale kangira nkulinda wano. Ko Cissy nti nedda genda, nze nja kukusangayo. Musajja wattu yagenda atambula atunula emabega mbulwana alengera ku munne, naye nga buteerere, ng'atuukaka ng'alinda muwala, nga n'omuwala ogamba yalabikako. Mpiso okugenda okumanya nti bamusalidde gankulo nga n'essaawa ey'ekyemisana yaweddeko dda. Musajja wattu okumanya obutagenda ku ssomero lwaggulo, anti nga yenna awulira ekisujjasujja. Enkeera yeekemba n'agenda okusomesa, kyokka nga teyagala wadde okuwulira obuwuliza erinnya Cissy. Yamalirira okubonyaabonya Cissy nga bw'asobola. Okuva olwo Cissy yeewala Mpiso, naye nga kizibu nnyo kubanga yalinga amusomesa. Omusajja yakooza Cissy akajiri era n'amukaabya akayirigombe. Mu kibiina bwe wabanga waayogedde ng'asomesa, nga Mpiso akuba Cissy nti yabadde ayogera. Bwe yakeberanga banne nga ye tamukebera. Leero n'adoobya oli ne Mukerere n'amwenya. Kyokka nga batusooka bwe bagamba nti omukisa mpewo, nubwo Cissy ssebo gwagaana okuzibikirwa oba kuyita okuzibirwa ekkubo. Kuba Mpiso yamuliisa akakanja mu bbanga mpawo eryaga. Munnange n'omusomesa Mpiso n'akuba omukulu w'essomero, bw'atyo n'agobebwa mu ssomero. Cissy bwe yasigala ddala ye yamanyaawo, era nga Cissy amaze okuwona olukokobe lw'omusomesa we, yatandika okweyagala obulungi kuba wali tewakyali amukiikira nsingo yonna yonna. Nga wayise akabanga katono, Cissy yafuula mwana muwala Nattaliya okuba mukwano gwe nkalyantya. Nattaliya okukwanagana ne Cissy nga ye alinayo abalenzi baayagala babiri, kyokka Cissy ekyo teyakimanya. Naye nga wayise ebbanga nga n'omukwano gumaze okuguma, buli omu ayize munne yakizuula. Nattaliya ye yasooka okuyiga Cissy. Bwe yamanya nti Cissy tayagala balenzi, kale kyamunyiga nnyo era n'afuba nnyo okulaba nti waakiri amufunirayo omu. Ate n'abalenzi bwe baalaba nga Nattaliya afuuse mukwano gwa Cissy ne basanyuka nnyo, kubanga baamanya nti ajja kumubasendera. Olwo abalenzi kwe kuyita ku Nattaliya abatwalira obubaka, naye teyalwa ng'obubaka butuuse eri Cissy. Cissy teyalinda na kumalayo, wazira yamugambirawo nga ye bw'atasobola n'akamu, nti era oba atandise kumugamba ebyo ye ajja kumukyawa. Olwo Nattaliya n'asooka abimma amazzi. Nga wayise ebbanga, Nattaliya yazza Cissy mu kyama. Ekyama ekyo kyalimu abawala basatu: Cissy, Nattaliya ne Namusoke, ng'era mulimu abalenzi nabo basatu: Kavuma, Mukalazi ne Basajjassubi.